Ebyo kuzimba ekisawe kyenambole amu kigundu bamutabukidde evidiyo zizino ngenda kubanga inzi kutusoko. Mutabani wa president afudde maziga merere birindirire mu masawo. Ensonga za Sauda madada ziranze abantu babiyingiddemu bagala police emusibe mbu munnange yatomera abantu atene babibuzabuza. Vidiyo zonna inzirina embera ya Ssaabasajja Kabaka mwali si nunji muna 256 o wa TikTok o muna wa Deriki bu video bu itingana mbu muna ngetazi finally ende dini tiazi agonaga singa kawo gengendo kubanga nkutu soko gwecho ino kola chimu subscribinga ubatu naba notification bell jiteke ko tuberinga tuwe yungira yo omu maso mkwano moje baleko jemua kedo kola kono koralelo kansubirenti biaba tambolide maridadi sandise ni mwana mwala Alima haba singo bunju gumanyinga Dr. Alima ku TikTok munanga gaveyo galaga inti ayanjudde mwana mulenzi walimu makaga bakadde be nikana yo ewedde eranga wewe obumu ku video bwe batuwadde ko ne bifana nyicho chiwedde timu tuemeta omuzigo tushanane association group fe tuli ku TikTok obamwe muli ku TikTok okitegeera congratulations Dr. Alima ate tukwagaliza obufumbo obulungi omukwano eyo nga tuvuddeyo polisi emubende erika abantu satu mumu ube kutelwa kutiobola biragiro bya mukulembeze weggwanga ebyokutangira ekirwadde ky'Ebola abantu bano basangiddwa mu bbaala nga banywa omwenge omuyitirivu ate nga obudde bugenze tujjukira bulungi nti ebitundu by'Emubende n'emirirwano byateekebwa ku lockdown okuziyiza okusaasanya ekirwadde ky'Ebola omwogezi wa polisi munnanga agamba nti abakwate kuliko n'aba Red Cross 12 nabo nga basangiddwa mu bbaala munnange nga banywa mwenge inayenga agaveyo gala gante banoba kutuwali wa mukoti elaba vunaniwe omusango oguo kugezako okusasanya ekirwadde ekikambwe biebio no ebili saidi eze ama uli reganako minister webia taka hama nyikidua nga sama yanja muna nge agaveyo gala gante mwalawe abadama nyikidua nga Belinda Birungi ono yafunye akabenje era na afira wo kusporti muna nge teyasobode kubera nga asima tuko mwalo yo yoyo gwole ngera muna nge mchifana nyi awo yafiride kulugudo roe ntinda chavude kuboda boda eje yabadatu deko munange kutomere gana nechimoto ka echinene bino ebye tuandise traka munange gana kunyo chitalo nyo enyini tela omoyo guwa mugenzi omu kama agula muze chisi ate nga oluna kuorralero ekibiina kya National Platform munnange kizzeemu nate kisobodde okununula abaana abawerera ddala 8 okuva mu makomera eDubai ekikwekweto kino kya kununula abaana era nga kikyagendera ddala maso era nga omukulu Robert Chagulanyi Ssentamu atutegeezezzaako nti bagenda kukola ekisoboka okulaba ng'abaana bano munnange babamalayo olwalero abasoba mu 8 be batuuse kino tuwandikiyise ekibinja ekyokutano kubanga ebibinja biwerera ddala 4 ebize munnange bijjibwayo National Unity Platform. Ayinga tuzze kwa side yeno omvubuka oyo ogorengera ku screen yo kigambibwa okuba nti yabiente munnange oluvannyuma lwa polisi okumukwata ate nebeera ng'emutwala mu kadukulu yatandise kukabanga ate gye yabbye kwegamba ebyawunyisa bikyaliyo mu nsi era kubanga nkuteerako ka video obyerabireko ka seconds nga 3 ate mbere nga nkomawo tweyongereyo n'amala. Niana kato murogo aliwa walio wakana mbwe tisobola kubaba wao wadyo babu ulira kusoka na tendo za siria eh kuzo hapo kichuka akwani. Oh.
Inga tuze kwa saidi eno mauli ya gaitingana muna wa Deriki, muna wa TikToko, muna nge imbu itazi finali ende dini TRZ. Tujikwila ulu njiti ya babiliba no babade katiba wangalida mugwanga ilia landani ila gave yogala gambu Deriki ya musude wo. Atena agena nechi jujuru echi pia echi dala ka video sibi gambo biange ngena kubanga kutera ko ka video kano obiela bileko. Inkome watu wa yongereyo na malaba. Yo mwachitake denti muna ba musula wo. Habana yegano gavude kusosu kuromulanda ni mwanji soko lutwe mwanji muna nakaba maziganga tulieno tulobe demu nakaba mwanji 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 tulikuchovu chabia alela zina mazina agatajia alimuchija kekewa chateiba hili suko masulitu nga muna alieli akaba maziga hii ya mreka oda ya sigaza muko zesa mu video lwa ya gala mbambi Ensena akajja temugenda alaba gulumbwa mwe. Asi yatugamba gwe woma buwomi wasirikoba ina mwana wa bendi gwe yawomede namutwala mu Cairo tu. Nkugambi omwana ya muwomera na yakulaga ya mulekawo. Nadda we yatuke eyo chaka no yeah. Ya womera. Namugamba waito womera muna ye kasoko je nkutwale mwe chiyungu. Chaka acha ina je amalirize echeyo chobufombo. Acha kuti. Ne wallahi. Deriki tujja mukolimira tajja kuvira mwao tujja kukolimira olimba nsebo tujja kumala galekawo munna wa fengeri etyo tuli kunna kanka tulobedde kunna kanka ka eno kuwa ndani ya kwaba eh owera ndani ya kwaba ah ategeddenga inna tunyanya zena ya doctor fa na bulungu tuli enati tulobedde kunna kanka ka ebintu si birungi kumbi banna inakanka kwote tujja kusonyiwa otulobesezza nnyo tayine ndala wano ndala wano banne nasese okumanya kutte ddalu byakola byo biraba muna wabye gawago ne wala ikali kitujja kusonyiwa benda wafadi lana beya ukana Amawulire agakagwawo kitalo Mutabani we yaliko omukulembeze w'eggwanga Idi Amin Dada Nassa Abdul Mwanga afudde olunaku olwaleero era nga mnamwandu wa Amin ategeezezza eggwanga nti Omutabani ono afiridde mu kibuga Cairo ekya Misiri era nga ategeezezza nti enteekateeka z'okuziika za kutegeezebwa eggwanga ng'omulambo gutuuse mu ggwanga lya Uganda Idi Amin Dada yatuma Omutabani ono erinnya lya Mwanga olw'okujjukira Ssekabaka Mwanga okulwanyisa abazungu munnange n'abagoba mu Uganda kitalo nnyo nnyini ddala olunaku olwaleero media houses ez'enjawulo zivuddeyo ne zitutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asiimye n'alambulako eddundiro ly'ebisolo zo naye ate omukulu Fred Kajubirumbi yatutegeezezza nti munnange bino tebibaddewo olunaku lwaleero byaliwo ng'ennaku z'omwezi 12 mwezi ogw'omunana 2022 so si leero nga media houses bwe munnange bwe ziranga atutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi embeera gyali musinungi tasobola wadde n'okufuluma ewero mbu agenda kulambula nga media houses bwe zitutegeezezza nnyo kubanga nkomawo mbatuuseeko ebinaaba bizzeeko biki ebisinzeekawo nga omwami oyo bw'atutegeezezza tujjukira bulungi nti gavumenti yavaayo n'ekwasa omugaga amukigundu ekisaawe kinnakivubo abeerenga munnange akiddaabiriza olunaku olw'ejjo omuloodi wa Kampala Erias Lukwago yavuddeyo munnange n'alaga obutali bumativu bwe engeri omugaga amukigundu gy'addaabirizzaamu ekisaawe kino yavuddeyo n'okutegeeza nti munnange yakifunzizza nnyo yakifuddenga akasaawesaawe akataliimu mugaso yaddenga munnange kigenda maaso n'okubeera nga kikolebwako abantu bangi nno munnange bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno abamu beemulugunya bagamba temutubuulira amu simanyi akoze ekisaawe kye nakivubo bikoze bitya video ngenda kubanga njikuteerakawo mu ngeri yemu ngenda kubanga nkulekerako omwami Godfather munnange avuddeyo n'alagawo
obutali bumativu ku nsonga za Sauda Madada engeri polisi ejje kutemu ensonga ze kigambibwa okuba nti Sauda Madada polisi yali emugoba n'atomera abantu era nga ogwo guba musango nnyo nnyini ddala abantu beyatomera kuliko eyafiirawo ku sipoti naye mbu polisi emisango yagivuvunga tebalina kye baamukolera Godfather alaze obutali bumativu video ngenda kubanga inji kulekereko video ziri bbiri zengenda okukulekereko tusinkane mu video dako babaye imwera ichuli wacho tusibako ham ichuli wacho tusibako ham ichuli ham empire intimidation unateka toy ngoro okuzingira abantu tenese kwate akasawa akafunda bweka tingana abantu wewa wagudde wechi zivu echisaa wecho techisutomu sinana ngeje musobula kujamu bantu batu wala waka mwuri lange chechisaa wechituwa chituwa lazete mchagala simanyi tuwabalimba simanyi siwechi inokuwa simanyi tennis court simanyi this and this this is the message we have for you zimbe echisaa we echisawe bachita nga nina chifuho ate munga chita kakamisi chigundu mwe mutu itaka siru nemu chisawe chajamis national stadium mutu itaka siru nemu tukenda kusitukalu mutu wako chivaka tukenda kusitukalu mutu wako chivaka ezo nela ibu tuzivako governance ezo tuzivako aba yaya aba ziwa ababi Noro kotunulira kano kahamu. Zahamu nansonyi wazisinza kuwa chitibu abubo. Bubo saidi ingana kunogo kusadyo kukutaina magezi. Hamu. Noro abino bifurufika nebijijane bitusimako hamu. Bano ba ichuli. Jaja ichuli noro tusimako hamu. Ichuli wacho tusimako hamu. Ichuli wacho tusimako hamu. Hamwe yali atunda lesu recently ndi wano twanana kuita miaka mukago kwa musamunga zitunda ngatunda lesu kulirana ne Jericho Plaza kati sawa yaka kati mbu ya soro kuzimba chisawe muri basiru mwerate mubuka ngambu hamu akolera mu 7 hamu ngayaja wa sente zizimbe nyumba jiazimba hamu ya zimba za apartment hamu ya mnemuta chizura mwe bintu bya muhozi bya hamu byali mu Musema nyo mtu wagagawara ni ya baga mambu wagagawara batu Mugere muno nyeleza kubagage ngeji wagagawara Hiyo, mugere muno nyeleza kuyo ni music Kumasaji asungo wagaga mwuzio na yunana Muno nyeleza ngeji ya kora mwufuko wagaga Simi neri ambu, evi Afrika, evi amangu wete vya baba hamu Ababa limba Hamu, katimu, atenge ndaba kubira hamu Hamu, haba wandiki kwa utapu, atamaina na kusoma Mwataku, awandika katapu Basi ya bururu. Hamu government inekuwa sente kuma utu nzentimani muhamu ukulira Museveni. Yeah? Hamu government inekuwa sente. Mwampulira. Nekuwa sente zonazi ya kuwezo Museveni ni mutu wa nechariyo na kuwa usente uzimbe chisawu. Nore uko zimbira abantu tennis court. Nore uko zimbira abantu tennis court. Akasawa akafunda bweka tingana abantu. Wewa wagudde wechi zivu echisaa wecho techisutomu sinana ngeje musobula kujamu bantu batu wala waka bantu bata asamuliro guba guvude uba vyo na vinabichi obu gundi obu ingira bufunda echisaa wechiringanga echomu jenkaga echisaa wechiringanga cha tennis court echisaa wechiringanga cha basketball echisaa wechamupia echisaa wemumuna mafife so muna mafife so cha pruvinga muno bazambile mumpira gwensiyo na amurege sempe umuwa msoo yegenda bifuru figa ngabizi imbama tama ngachijambu jiwana amu gwechifuru figa gwene kusana nizo kukubempi mweli eritama saga usiru zaito mpita sefuko Hamu. Kika njukire ku hamu, siru. Mutita wa siru mwe. Hamu neba kuwa sente, chariwa mtu dene chariwa. Akuwa dediru ya kuzimba chisawu. Nwa kuzimba tenisi koti kwe hamu. Musima nya wandiko butabu. O wandiko kwe genjini olikatabu hamu. Ato wandika katabu. Mufatusoma katabu kwa wajja wa sente kwe hamu. Abadomu na kwe disenti.
wakona wako gaga ufuna sente zizimbe chisawe msimanyi na chisawe na lenso vya chenye na kutuwa na milioni milioni simanyi nga chede cha dola kwa mungo jwa milioni chende cha dola msimanyi hafuta mu hafuta tuwa genzo kuchizora nga chenye na kugwela msimanyi milioni simanyi chukumi hatana za dola gasi ya bururu chukumi hatana aga dola nga amu muhamu ya kata kutuka mamweza sente zizo nga wazijawa Fede, choka amba hamu te fiche maiteze nyumba zo zima za muhozi. Ne nyumba yene ye gundi, josura mu, ye liba ite uwa, uitene bunga no gende yomuda jesimanyi. Choka amba nyumba nesi ya muhozi, choka ane tubimanyi. Mwengenda kuwa abia mwengenda kudano muzimbi ama atama kwe, atama kwe amu, you don't have any audacity to come on TV, no tani koku limbaba na Uganda, na Uganda tulaba, fitu tegea, futu itaba siru. Siya tabuloro biskweti. Buri mu njaramba buri bana ba mama njaramba buri lechintu chimu omusajja bye mukeyafa naye omusajja ku bintu byonna byali akoze mu Uganda basa bu mukora mu rugudo abasajja abasiru abo bagana mune amu hamu omuyaye mbo kisaba baganda kisima baga kitumba misi kigundu mugezane mukiteka ke linya misi kigundu Tuja kujie chilo ebebe mutandeko tobe jeko. Echi sisawe bachi itanga nina chifuvo. Atemu munga chiteka kama misi chigundu mwe. Mutu itaba siru nemo mutu na baba na Uganda. Baba na Uganda mutu nyizi zanyene tukena kusitukaru mutu wako. Echi wako. Tukena ba kubachimoke zomu nyango. Tukena ba isako wemwe mwe. Adi ya bagamba banangi. Mwe. Mutu itaba siru mwe. Abantu abakola ebirungi be mutta nora bene mbizi ya full figure gasia buloro kifana nge chidoli nuwande abana bazala akwata bakwata msibai simple g nakwata omwana wabandi namazo mukwata munyose zo bwenga mukutte amuzadde mu omwana atoro mara yega na musiye tata omwana we Full figure, do you have any sense in this country? Muganda, Murida, Mucho, Yuganda, Gwe, full figure, Muganda, full figure, and Gabora, Mwere, Vitama, Yorina, Mwakuriranga, and the water. Olimaka Gatia, Kamuko, full figure, Munao, Yogera, Kati, and Nakuzo Chatan, naturally, no Nagan, Mwagan, as a Chinatero, come out, full figure, Joe. Uganda police mukomyo muzanyo mu bintu ebimu tetunalabako bwe mukwata bantu bakubye majambere bana abantu To which extent a great rock womb to straight punch a man your gawa no go now about a column go a silo mukono in a jail no what you could do. No kuman and you're not going to love your way come with your one or your mubuke about them chat each gure gure. Abantu nadduka ng'agenda atomera e Moroka n'atuuka e Kamwokya n'ayakyusa engoye n'apaayo yeekaze
Polisi yade zomono nye nebaga wa jikoleke fuje kukua masasi mbanga. Nenga sauda madada ya tome davantu. Accident, it was an accident. Ya tome davantu. Atema mwini authority kubaba na mwe wana bawagira government bine vya mfuzi vulio mwari ila walaga echiku wagiza opposition kubanga olimu avu oline suri ndi government wena jambo inzo jaku chusa kumbera majambele chumu wagiza Museveni kubanga yalimu avu Museveni na amulaba na bako wamu Umuloza kyo ine demberi bomuntu no malamu amanyu no mpano mwasa ayimimwa wabula gote wali demberi onali inakukubwako kwango jakuogera ebiwanvu enye bikikinike dikiteta wakole ebichambi onna